Misa y'olwaleero ku Lutikko Lubaga, Reverend Father Timothy Lukanaso, omuvubuka Embula Kalevu, yabadde omutambizi omukulu era ng'ono obubaka bwe abwetooloolezza ku ngeri abantu gye basosolamu bannaabwe nga basinziira ku mawanga. Butuufu tewandyagadde kulwalira ku mawanga kubanga embeera y'oku mawanga nzibu, erimu okuyisibwamu amaaso n'okusosolebwa. Kale ggwe omukristu, bannamawanga oba abagwira oba abantu abatafaanananga ggwe obayisa otya? Amasomo ga leero gatulaze Katonda bw'alaga ekisa kye eri bannamawanga. Muno mwatambuliza n'ensonga ey'okumenya ekkanisa ya St. Peters mu Ndeeba, n'agamba nti abamenye ekkanisa eno baafudde Katonda munnamawanga mu nsi gye yabatonderawo okubeeramu n'emirembe. Era ndabira ddala nti kino kye kyabaddewo wano mu Ndeeba ku kkanisa gye baasudde gye baakoonye nti baggyeewo eky'obwakatonda baagale okuteekawo eky'obw'omuntu, okugulumiza ebyensi oba eby'obw'obuntu ng'ebya Katonda bikola bwaki biggibwawo. Bwali tutyo Katonda ne tumufuula munnamawanga mu ggwanga lyaffe, kubanga eggwanga erimenya amasinzizo libeera ggwanga eritatya Katonda. Bw'atyo akubiriza abakkiriza okufaayo okweddiza obusika Katonda bw'awa abantu buleme kutwalibwa ba myoyo mibi. Mu maka g'omulabiriza Namirembe, Right Reverend Wilberforce Kyoluwalira yakulembeddemu okusaba kwa leero nga yeeno gy'asinzidde n'alaga obweraliikirivu olw'abantu abafunye okweraliikirira n'okutuuka okwekumako omuliro basanyeewo obulamu bwabwe olw'okuggwamu essuubi. Obusanga omuntu akomye takyalina gye yeeyongera, kaakano beekumako omuliro. Kyannaku nno omulala yakeekumako wano kasubi wano kwegamba ng'alinga agamba nti kaakati ekyo nakyo bwe kitandika otiira ku nsi eno, kubanga abantu bajja kukiraba nti oba oli awo yengeri kaakano omuntu gy'okola ki gye weemalawo. Abantu batta, abamu batta bakyala, abalala batta baami, abaana oba n'abazzukulu batta bajjajjaabwe oba bakitaabwe. Okweraliikirira kuno era agamba nti kuvuddeko ebikolwa bingi eby'ettemu abaana mwe battira bakadde baabwe nga bagamba nti babalemesezza okutwala ebyobusika nga balemera ku nsi. Kaakati olaba abaana kaakati abandi badde bakola ne bagira ki ne bayamba muzeeyi ono, kaakano bagamba nti nga bw'ogize eki nga bw'omaze n'otunda omusenyu emitwalo aga kale kinene bw'ayagala yandibatemeddeko naye nga yabatemerako dda bwatuukira okuba nga ekitammwe. Abantu balina obweraliikirivu nnyo, kakati n'otunda akantu ne weeraliikirira abaana. Mu ngeri y'emu abasumba b'ekkanisa z'abalokole mu bitundu by'e Busoga basabye gavumenti ebayambye bawe ku bikozesebwa mu kwetangira ssennyiga korona nga kino kijja kubayamba okuddamu okuggulawo ekkanisa zaabwe basobole okulyowa emyoyo gy'abantu. Okwogera bino bano babadde mu kutendekebwa ku ngeri gye bagenda okweyisaamu nga baggiddwa ku muggalo gwa ssennyiga korona, era ng'okutendekebwa kuno kwetabiddwamu abasumba abawerera ddala 200 era ne baweebwa ebbaluwa eziraga nti bakuguse mu by'okwetangira ssennyiga korona. Tubenga ate tuteekawo enkola oba omuwendo gw'abantu abakuŋŋaana. Consider multiple services with fewer attendees. Tuteekawo saavisi eziwera nga mulimu abantu batonotono. How do you determine the size? Sente yali badde bakwatira kubanga sente ze balina ntono. Kubakwatirako engeri y'okugula ezo obumu obukebera ebbugumu ly'abantu. Gavumenti yali badde ekwatirako abasumba, tugikubira omulanga ekwatirako abasumba b'omu byalo. Naye fe ab'omu tawuni twesobola. Mark Jackson Kasule ne poliisi abirye BBS Telefayina ageesigika mu ddiiro lyo.